bigenze biwumpuguma mbirumba Bobi Wine mbono musimanyi mwaruwa Full Figure kyakoze munangate Alien Skin muganda wange kibadde ate kikambwe nnyo mu katambi wano abadde n'obubaka bw'abadde ayogera kakati nno ebyagenze mu maaso wali makati awo ku muyimbi munangate Alien Skin ensambi awo byengenda okubeera nga manya ku Salama Road ngenda kubeera nga mbikutuusako mu maaso awo kosa ate King Saha rehearsals ezasembyeyo akatambi kano kabadde kakutte akati mubaddemuko Ziza Bafana kosa ne Palaso maaso awo Kalole Kasita kosa ne King Saha beeguddeko wali esaidi bamutejamina nti nsinza kujamina nti yogi kansuke nkutegeeze nti nno kasitobeera nga tonaba kulikinga video ogilikinge kosa ate n'okusubscribinga kasitobeera nga tonaba kakati nno ngenda kubeera nga nkutandisa ne Full Figure omanyi wabaddewo ku munangate obubaka by the way bukyagenda mu maaso munangate okutambula ku muyimbi Alien Skin wali ebyatuusewo ku wali ku Salama Road kakati nno Full Figure abadde live ne bamubuuza nti nno tubuulireko munangate ku bya Alien Skin maama yonna gye biggweredde muganda wange sigenda kubeera nga njogera bingi wabula kansooke munangate mbikuweeko ebya Full Figure ate mu maaso awo ndyoke nkuze yogera ku Alien Skin yani mugambe kiyagwa mwogereko kyalina kaki mugambe mwogereko ki yagenze kulumba banguda anoonya naye kamubaka bajja kikuba kirebeza amatama bajja kukitulisa bigenze biwumpuguma mbirumba Bobi Wine mbono musimanyi mwaruwa Owa so akukiza nti Bobi Wine alina namba azirayo amaanyi oli musiru ate omutoletoole kyekikusumba Bobi Wine ebintu byali yabikolerera emyaka mingi ebbanga lyayimbira ne music wajja ayimba nga ayogera nga wa message wakajja okyali mu upcoming bukulemedde mbukutuddemu ogaya makoola owumpugumira ku Bobi Wine mwaruwa bajja bamukyafa nnyo mwenge bikere ate munaba bikozesa nabene bikiza bakidampinga dda naye okumakibuyabuya olwakiyise nekigwa battukana yonna gye biggweredde ndowooza munnangate osobodde okutegeera mu katambi ako akabadde kafuuse ettabu oba ku live gye yabaddeko Full Figure mu katambi ako sigenda kubeera nga ndwawo kankwongereyoko wali omuyimbi Palaso Ziza Bafana King Saha kakati nno mu rehearsals ezasembyeyo mu muganda wange zabadde za mutawana ekizimbe kyabadde kikutte vibe zabadde waggulu Palaso nga naye wayimbamuko freestyle Ziza Bafana naye nga wakiyingiramu wabula nga King Saha vibe nga naye ajongeddemu munnangate ekirungo wali bibadde bitya mu katambi kansooke mbikuwe no pate genda kubaluka amazalo walero tugenda kubalaka King Saha bwatuka mu byokukola nga biri mulumu abantu kwe bafiira don't go you don't know what I mean we are the bad boys coming to the show baby take me tugende tonsobya baby erogogo nga biri mulumu bali tugende bulira mugafana bulira twala nga biri mulumu tugende enyonyi bwe zitwala baka munangate Palaso Ziza Bafana kosate ne King Saha sigenda kubeera nga ndwawoko wabula awo kankujjawoko nkwongereyoko wali omuyimbi King Saha wano nno yabadde nno nga yakamala okumaliriza munangate sound check basobodde okwegwako ne Kalole Kasita nga boogezako okulaba just nga bali mu kunyumyanyumyamuko awo ng'omuyimbi munnangate wanaanyumyamuko ne muyimbi munne tuli Lugogo Cricket Oval
Kivulu kyanca naye abayimbi abali mu kweyiwa erugogo okulaga King Saha Love Carol Kasija y'omu kubazze mu sawundi kye walinnya agambye King nti wendi naawe paka saawa esembayo Kalole Kasita kw'osaate ne King Saha. Bwe nti nno omwana nga te bwenkoze ku zi updates zino kakasa nti osubscribinga ebisigadde byonna mwonna nga te obitwekere tujja kubeera nga tukuwa update.